Amasiro ga Ssekabaka gaateekerwa omuliro emyaka esatu egiyise nga n'okutuusa kati gavumenti y'e Mengo ebadde enoonya obuwumbi 10 ez'okugazaawo. Sabbiiti ewedde gavumenti ya wakati yawadde y'e Mengo obuwumbi 2 okwongereza ku zaakasondebwawo okuzzaawo amasiro gano. Akakiiko akalondeddwa Ssaabasajja kakulirwa minisita wa gavumenti ez'ebitundu Joel Lutaaya nga kuliko baminisita, abaamasaza, Omulangira Jjunju ssaako n'abakulembeze ab'enjawulo nga wano bagenda okunga abantu ba Ssaabasajja okusomba emuli, essubi n'ebinsambwe. Ndi mwogwa mukulu kukunga bantu abagenze babalonda mu mitendera egy'enjawulo nga bwe muwulidde minisita bw'agambye. Bwe kitegeeza nti mwe mujja okutuukirira bannaku kumbi eyo obuvunaanyizibwa obwo bw'olimu bw'ojja okuba mabeera mulabye ddala nti kintu kino kiggwa. Ssentebe Joel Lutaaya ku lwa banne yeeyamye okutuukiriza omulimu gwa Beene wabula n'asaba gavumenti ebongere ku nsimbi nti kubanga obuwumbi obubiri bwe yabawadde butono nnyo. Nti okulumirwa kuno kwatulaze bilioni 2 bwatwongera tujja kweyongera kusanyuka busanyuka. Lydia Nakiguli yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.